Bwena ingira maje olukumi oruenda kinana mwetano. Nasokera kukolera bwetwa kusoka twali mugorira kinana mwetano. Kandi tujja ne tukwata government kinana mukaga. Bwetwa kwata government kinana mukaga. First deployment nagenda okolera ke bombo. Baraksi ye bombo. Baraksi ye bombo bwe natuuka yo. Nze nali mukuju kuju kuva mu nsikeyo. Ne nsooka ne mbeera ko IS intelligence staff. Nakolako ka interview ne nkayita nalala wansobola. Ne mbeera ko intelligence staff. Kye nasooka okukola. Kati bwe navaawo ne balonda 88 mu November ne balonda abantu abokugenda ku cadet course. Kati nembeera kwabo twali bawala nga mukaaga. Bwe nzijukira bulungi be nagenda nabo ku olwo. Twagenda ne batu recruitinga ne batuandika ku for cadet course Kololo. Ne tuita interview ne tugende Jinja. Jinja ne tutandika ku training. 88. Kose eyo gye twakola twagikola mu Luswahili. Ate nga tutrainingwa Abatanzania. Bali babaita Tanzanian Military Training Team, TMTT. Bwena mwana kosi ya kadeti, 89, omwezi ogwokuna, enakoza omwezi 2021. Nensigala mu training school eyo, bali bajita School of Infantry Jinja, nga instructor. Nzijukira twasigalayo nga tuli bawala babiri. Munnange yawumula ensi eno, yawumula nga ali Major Sempa, nawumula Olivia Sempa. Twasigalayo babiri nga tutraininga n'abasajja. Nembeera mu training school nga training aba kadeti kuva 89 olukumi olwenda 89 mpaka olukumi olwenda 1996 mu mukaga nga ndi mu training school ya School of Infantry. Kati bwe navaawo ne bantwala e Nakasongola. Nembeera nga nsavinga nga administrator. Waliyo reception center. Nga waliyo abantu baffe abalemereddwa abakuze balwadde baki kati bali bagiyita reception center. So kati nembeerako nga administrator waabwe. Bwe navaawo ne bantwala Mbale. Nembeerako adjutant Wazulu Battalion. Bwe navaawo 2001 bwe navaawo ne bantwa Muzulu Battalion ne ngenda Moroto. Waliyo disarmament 1. Nembeera field admin officer wa disarmament 1. Bwe nali eyo 2002 nabayita abakyala bonna nga bagenda okutandikawo division eyokutaano. 5 division. Ne nvayo ne deporting a bombo. Bombo ne bampa bikoi. Ngenda ne bikoi okutandika mountain division n'abakyala bannange ba officers. Benzijukira amannya. Omukwabo Brigadier Agnes Musoke sawa zino. Lieutenant Colonel Christine Nyangoma. Lieutenant Colonel Alice Kahwa. Lieutenant Colonel Beatrice Kunihira. Omugenzi Captain Yasina Nakawunde. Twali bakyala feka ne batuwa amaje ne tulinya convoy ne tugenda kutandika ko mountain division n'abasajja naye abo benkubulira bonna twagenda nga tuli ba OCs. Ne tutuukira kona kiraaka ne tutandika olutalo olwakonyi. Nabeera mu 5 division kuva
2002 mpaka nabera mu Mountain Division kuva mu 2002 mpaka mu 2005 ni Mountain Division, I mean nga ndi mu 5 Division Mountain Division yendi mu moto kati ebisero byali si byangu wade nakamu omuliro gwali mungi na yetu walwana twakuba dui yetubere eyo 2005 ne funa transfer ne mvayo ne bandeta Kabamba Training School. Kabamba Training School kati ye UMAC, Uganda Military Academy. Awo nawo nakolanga division nga nkyali mu 5 division nga twakatuuka nali garrison commander. Garrison ebeera battalion na kamandinga keyo battalion ya Mountain Division. Kati okuvaawo 5 division Mountain Division ndi mu mutwe mujja kunsonyiwa 5 division ne nkamandinga ko garrison. Bandava mu garrison kati yaongo mchiala ne bantu alo kubera brigade admin officer wa 509 brigade yali brigade yemu ya Mountain Division okujja kenda leze baleta kati yaonengenda padeli bwana genda padeli bwenali yonga nkola mu 509 brigade ne nfunamu ekizibu ne batukuba mwambush banange ne bafa mwambusheyo nengivwamu nga ndi mulamu nga ndi kazolite zolite atali wa manyi nyo na ye twakubwa omusirikale alidatya omusirikale oba mulwadde afunye obujanjabi mu budde afunye emmere ye nga bwasaana okugifuna afunye omusaala ekyo kyona mirimu gyange okutuukira ddala ku famire ye famire y'omusirikale wange oba ali mu kyalo omukyala n'abaana ndina okumanya omusirikale oyo omukyala wali bulungi kubanga alina okufuna obudde obw'okugenda okuwumulako okulaba famire ye nga bweri ate abaana basoma omukyala musanyufu kubanga omukyala bw'aba tali musanyufu n'abaana batuukirira ofiisi yange okulaba nga nsobola okuyita oba ofisa oba omusirikale nemutuuza nemubuulirira nga bwasaana okweyisa ne famire okulaba nti basanyufu abaana basoma omukyala ali bulungi okutuukira ddala ne bw'aba avudde mu bulamu bw'ensi eno buvunaanyizibwa bwange okulaba nti mutegese ntya okumuzzaayo gy'azaalibwa kubanga UPDF yo erina entegeka nga bwe bategeka ate ffe tulina obuvunaanyizibwa kati nganze administrator bw'anaaba amaliriza emirimu gye ku nsi anyuse mu magye nga Mukama amututte atuusa atya awaka mu kitiibwa okulaba nti ekiweesa ekitiibwa UPDF bw'aba afudde ng'agenze awaka bw'aba ali mu ddwaliro buvunaanyizibwa bwange okumutuukako n'okumulaba bwe naaba situuseeyo ndaba medics awaba bamujanjaba abasawo babalabiridde batya okubalambula okubalungamya okubamalira ebizibu byabwe okuntuukirira kwegamba mbeera nga maama bwe ndi administrator ndi nga maama buli omu n'ekizibu kye abantuukirira kati awo bw'alaba nti ebibye byonna biteredde akwate emundu ye n'agenda n'alwana ng'ateredde nga talina ekimunyiga kyonna kati emirimu gyange mingi kubanga ekwata ku musirikale ne famire ye oba ofisa ne famire ye oba alina embaga oba afiiriddwa byonna bigwa mu ofiisi yange byonna mbikolako alidde emmere eyo n'agifunye nga bwasaana ogifuna talina wanyigiddwa wonna waliwo n'ebyenkola nabo bwe kiba kyetaagisa okumusindika mu ofiisi endala
mugamba kati genda ku office enu ekuyambe kino genda ku office enu ekuyambe kino finally ngode wange byonanga tubitereza kati emirimo gyange mingi yo mingi kulaba nti embeera y'omusirikale oba officer nungi talina kyajula ngali ku mulimu ayamba de bulungi ebyo byonna obakabo eri abakyala abawala abatabakyala Obakabo boyina eri abawala abato abakyali majega bayibuye bashayina fuchi majega okuba nti no ba kibayina okukola kulaba nga tukamutenda gwoligo abakyala abato balina okulaba nti babeere n'empisa ku mirimu gye bakolera ne batatwalwa ebyensi okulaba nti buli kimu kimutwala nga bwakiraba alina okubeera ku nsonga yamuyingiza amagye nganze bwe nabeera ku nsonga ne nayingira amagye saagamba nti nsooke ngende ate nkomewo kati mbabuulirira nti bw'aba ali mu magye bwe kutuuka kugamba nti akola amaka leka akola amaka amatuufu ate bagamba nti tegateredde bulungi era agumire ku mulimu era asobola kubanga gavumenti yetusasula bulungi tusobola okulabirira abaana baffe ne tutakabirira nnyo abatuzaalamu kubanga tulinamu ekizibu nti bwe bazaala abaana kati abaana alaba nti bamulemeredde kati awalaba nti kaagendeko wabweru alabe nga bwanalabirira abaana tajja kukola mirimu ate n'okulabirira abaana naye kati okuzaala abaana kwo tulina mbawo obubaka nti twebalirire kubanga twagala nnyo okukola emirimu ate twagala kubeera nga tukyalina amaanyi bw'ogenda okuzaala abaana 5, 6, 7, 10 kati emirimu gyo gikutwala wangi tusaavinga weeru w'egganga lino kati w'olekera abaana okubalabirira bw'oba tomanyi nti ozadde abaana bameka bakulemerera okubalabirira ate n'emirimu gikulema nze mbawo obubaka nti babeere ne discipline ate okuzaala kwabwe bateeke mwaka ka family planning nga kenateekamu nange nayagala abaana abangi naye nazaala basatu okulaba nti nali njagala nnyo emirimu gyange bwe nagenda mu baana abange emirimu egenda kunnemesa ate bakkirize okutraininga bakole training ya magye kati nga bw'ozze wano osanga ng'abawala bali mu training eno ey'amaanyi bwetyo kati bw'aba amaze eno training teri bwaliremererwa amagye olunaku n'olumu training discipline n'okuteekako n'okulaba nti azadde atya